Be aware on the road. Nziba twajogera koda eno jola bahari ya kaundo biri abiri. Customer bakamu bakati katikati ali fresh. Abantu baze bamugoberera bamusanze yo nakwero, bana kwero muulira yo. Bajja ku boda bose munoka yakalabuka yo chiguru bichi bichi. Chokambya yakajugura yu bichu. Ngamunanya na yateka kubali ngemoroka baji kuba mwechu la mraba butu ao. Bakuba mwechu line iwagiriso lokuba nti ebeduka ngagiriso yayocha. Ayika nga mazi. Bwa muyimiriza nga bajibotola mwechu tuli baba n'ebisasi mbi ovulo batambulira ku boda. Ngano mulala veri bane muze obadde ofudde. Jebigweredde muze nga bayingira motoka ye. Katulabe munde no bayoteri befudde esimu ne sente tasigaza. Nga agenza okukizula bane nga bamubba. Navuga emmotoka kiwalazima mpaka ku garaji wano yakagituusa iyo naye bino twabisomesa dda naye nga mwetempeyi nga attention bannaye tokkiririza abantu bali ku kkubo bakwegeziwalizaako babeera bali ku boda nga balina ebisasi n'ebigiriisi mu ngalo bagamba egenda kufa bikyemoke buseyo ekiguru bakulimba.